Janet mmanyi kuno kwoli. Janet mwabadde mu meeting yo ngolaba videos zange n'ogamba nina okufa naye ndoza njala kugamba Janet nze okufa si kizibu kyange. Kubanga emyaka gye nina era nze emyaka gye baatuwa nti abaddugavu tuwangala emyaka 4 bwe gityo. So nze okufa si kitya nga nwanira eggwanga lyange. That is none of my business. So if you have a right to kill me, please you can kill me. But as I know that before you kill me, go is okubanga ofudde. Wawo tudde nozimba ebigere nge bafuwamu omukka nkubuulira. Oyinza okuba oyinza okunsooka okufa. Gwe sooka weebuuze essente ozirina. Osula bulungi olina amagye kyekikuzimbya ebigere ng'asula ebweru. Kati guganga watudde mu meeting ngo simanyi nfe. Muganda kati kankubula ejja kufa nga nze tondabye nako obanza okukulabako ng'ofa. Ekyo nyala kigamba. So I'm ready. And I'm not scared about anything because the only place or the only wish of all Ugandans is to get the peaceful transition. And every Ugandan, whenever they are to enjoy their country, than you, the refugees who came to invade the country and to destroy our country with your personal interest. There is no way you are going to be buried with that money. There is no way you are going to be buried with all those buildings. Nowhere. You are going to die and you are going to be buried with your one pair of shoes, one pair of suit, nothing else. You are going to be buried like any other normal person. Ogenda kuleka buli kimwe mabega. So gobodda onozijagala nga sekoko yagala okumaamira golagiro nafe. Remember teri agenda na sente. Oyina ebyobugagga ebiri worth millions dollars naye kankubuli tebagenda kuzikana ne dollar neki. Tebagenda kuzikana engoye eziwere 5 bagenda kuzika mu ngatte ejofutika mbigire naka kasutuko kamu oba n'ekitambala kino kiweteka ku mutwe ofe bakuzika oveewo bintu ogenda birikawo ku nsi. Kati boddeyo ne weerowogozza ng'aliko olubaale mukulu njagala weewumuzeeko. Ate bw'onootandika okwogera eboozi by'ekisiru nja kujja emboozi z'ekisiru nzikube ku media. Nja kukyala Sweden since 1986 ngende Sweden zije eboozi by'ekisiru mbikube ku media kuno. Obacho yagala nga bwe nawoninga muwala wo Natasha ne mugamba akwate ku ttaka liwa bigalo nja mujjira obuzina bukube ku mmeeza era Natasha n'akiwuliza obwibbu bw'ettaka emitena wakisobwake wali ndi bukendera kati naawe oba oyagala okusiriwala nja kujja obuzina bukube ku mmeeza ng'oli e Sweden mbuteeka ku mmeeza enseetegeere ani naani eyakuliko gwoyinza okuza tugosinga okutegeera otiisatiisa abantu osobola okunzita ffenna ku buli yeyi oba ofudde accident oba ofudde butwa oba ofudde essasi oba bakutuze the end of the day ogenda kufa ogenda kuvaawo bakuzika mu suuti emu mu ngatta emu mu keesi emu ne oba olina billions and billions of dollars bakuzika tewali gwe baakawadde dollar neki. In fact bakuzungula n'engalo zino olumu egenda ne coin n'emu. This is the direct message goes to you. Janet Kemba baziweewumuzeeko. Sigwa alina obuyinza ku bantu osaba n'abantu gw'oteeka ensozi zitta abantu essaawa zino organizing kugula amasomero baana baana bakube jabs baffe. Oloza gwani tuba tuleba banene emirembe egalo wumuzaako engala byo teri kubaziika na kintu essaawa zo mulimu kutta abaana b'abantu ndede end of the day mugenda kufa. Singa mwali mulowooza nti okutta abantu kina kyekibatono kibongirako obulamu tekirina okujjako bongerako ebikolobero. Kati gwe bw'otuula n'ogamba ogundi afe gwe togenda kufama muli moto ne sitaani ali moto naye atuuka ekiseera n'akoowa n'afa. Kati munnaye gwe gamba bw'ogenda kutu nze munene bunonzita sirina buzibu sijja kuluma kubanga ffenna enkomerero yabina tulina kufa. Ate teri kuwumula kusinga kufa naye ng'ate tulina mission ey'okununula eggwanga eri by all means mukole enteekateeka zammwe zita bannammwe naye ng'ate nammwe mugenda kufa. Kati Janet maama afa ku magulu go agakutumbidde agalinga galimu omukka so ng'ate ensimbi ozirina weegomba n'omuntu asula egonde nga amagulu tegazimbye sooka ojjanjaba amagulu go n'amazzi agakuva mu magulu olyoka otubuulire kiki ekyakulwaza enjovu. Va ku bantu. Baba gaye mubalemeseza okulemeseza ensi ya nnyoko Uganda si ya jjajjaawo